Tebalina buko. Ne nazala wange tukomawo e Kampala, ne tutuula, nazala wange n'atuula wali, nze nendera mukyala wange. Naye natidde omusajja wa fuso. Lwaki? Omusajja wa fuso yatabudde fuso, tutuukawo ebusega, omusajja nagitabula, nagenza okuli eyogera. Nazala wange nampita, nagamba, "Nko Green." "Haye bambe." Nagisamira yanyampa wajulira nazala abadde ki? Wagi? Twabadde mu nnaku nkulu. Accident zabaddewo nnyo ku kkubo. Naye munaye, waliwo ekintu kyenneegendereza Kiriwa? nti omukazi ng'agudde kabenje, keya gye bamuwa si yemu gye bawa omusajja. Atya? Kitwale ng'omusajja ogudde kabenje, olabe. Atya? Tuli ku accident. Omanyi accident zikyukakyuka. Ate omusajja abeera n'ebisiraani. Sinotruk ye mutomera. Layira. Amazima. Kati jangu. Tuli ku kkubo. Nze Sinotruk. Gwe sino, lwaki bagitunga Sinotruk? Ndowooza nkazi. Oba yali yabaganda? Kirabika. Leeta. Leeta emmotoka. Sinotruk. Ah, ne tuleera yaliyo. Aliwa? Tuli kangireeta. Aze agireeta. Ogenda tomera aliwa? Ntomera. Kale jangu. Tuleera yaliyo, ate yali edduka. Ndi ku boda yange. Oli ku bondayo. Kale. Ate yavaayo. Abanadde ebbali, yamanyi emumalawo, yamanyi egenda mumalawo. Kandete akamotoka akatono. Oli mukummanyiira. Kandete kapaso. Mbuguli 20. Oba kabizi. Oyagala guli 20, nkupangire. Kandete kabitizi, kale. Leeta ka Vitz. Jjukira bannanga, abasajja tubonaabona mu kkubo. Gireete. Sobolera ebifo nga tetunaba. Empale ya mukazi wo wagyetidde ku mutwe. Oli musiru eyo. Oh, buno buneti, buno buneti bw'abakasitoma bwe tubawa nga bagenda okwambalira. Ndabye nga akapale genje kali ka pink. Anti obwenzi. Leeta. Oh, bannange, nfa bannange, omusajja atomedde. Woowe, mujje munyambe, mujje munyambe, omusajja atomedde. Bannange, mujje munyambe. Eno bali mutyaba, temugendayo, abo babbi bali kabadi. Woowe, omusajja akutudde. Kati waliwo ajja Omukulu. okutaasa. Woowe, woowe bannange. Olinamu mapeesa. Woowe, munyambe bannange. Ayinza obaamu ne ssente. Mukubire abantu bange banyambe, maama. Tolinamu ssente. Mukubire abantu bange banyambe. Why? Nze Bulani wakko. Toliwako. Kasi kutayide bulungi. Nkola kusanyuka. Sanyuka, okolako ki? Nkola pulogulaamu ya lugambo nfa. Kyogamba okuba ekifo kyokola sente okola olugambo, tebamutaasa. Ekifo kyokola sente azirina, sebo. Sente, Bulani wakko alina sente, era tuli balongo. Zafunye netteke. Bulani wakko, jangu olako abantu nti olina sente wakolamu. Oyo omusajja akola ku lugambo be basinga ate Bulani wakko alabika mulogo. Nyo. Okimanyi yaloga munne n'agenda ebweru? Ii, ali eri mubakadama. Ali mubakadama. Yaloga ali? Keizi. Omulimu yamusigalamu yekka. Ebizibu, jjukira nina kitabani kyange, kyana kito nnyo, kati kirina emyaka egyo Ena. 3, 3. Kakati munange, nazaala wange namuleese, yakisanzeewo. Kati munaye batudde katebe. Kati jjukira ekyana kyansaba omumotoka kizanyise. Kakati naba nagenze nenkola obuzibu. Sente zanzigwako. Nekigamba naffe bakitaabo tetwakulira ku bumotoka bwa kizungu, twazanyisanga manda ga leediyo. Mpulira. Kakati obuzibu bwagenze ne bujja, nazaala wange kyampereddeko. Nazaala we yabadde ayambadde gomesi ng'atudde wali ne muwala we. Kati kitabani kyange kya myaka egyo 3. nekidira amanda ga leediyo. Kiba kigazanyisa bwe kati. Kati ebyanda ne biwaba ne bisimatuka ne bigenda mpaka mu gomesi yaani yanazaala. Kati nageza okulya, ekyana kikaaba nga kimpita, "Daddy, daddy, daddy maana." Nekibuuza kikyoga, "Daddy maana." Ekisooka mu gomesi za nazaala, kumbe nazaala wange mukambwe, tayagala baana basiru. Nagamba muwala wange, omwana nga atandise ojagala nga muto. Kati kyekira tubadde tukyali kukulu kwa accident. Accident. Accident zimenya. Kati eri ebadde ya musajja, naye kati obuzibu accident ejjenga ya mukazi. Omukazi. Omukazi. Balina akajanja. Omukazi balina akajanja white. Omukazi jesi boda boda emutomera. Kagere. Emulinnya nakulwala. Jjukira za nnaku nkulu, n'olaba akatijjo ne keya gye bamuwa yanjawulo. Nnyo. Si bye bya bulijjo. Kati kitwale nze mukyala. Kati leeta accident. Omukyala. Eh. Enyindo nga alina nnene. Kiremereko. Olwaku ekyo gitwale ku Uganda Museum. Muleete. Ate batambuza malala. Omukazi. Ku WhatsApp, ku ssimu. Abeera ku ssimu atambula yenna teyeefiirayo. Aba abigula. Oba baba bali ku ki? Atandika okutambula. Soko lino omukazi gw'olese mulema. Oli musiru. Bamutomera dda. Leeta. Oluusi kundi show. Eh, linda Mungu. Tukyali ku mukazi wa mukkubo. Kati bamutomera. Oh my God, Jesus. Oh! Kati ababadde wanguwe. Alina namba ya ambulance abikule. Olwana lwange. Olwala, olwala. Sorry. Olwala, wano kunya wakiwundu wano. Wano. Mpola mpola, kakana, kakana. Mukama. Kampulira omutima gukuba. Gukuba bulungi. Kampulira ku guno omulala. Nogamba nti kyalina mutima ebiri. Kiwundu wonna. Wano tolinawo kiwundu. Iwa. Wano tolinawo kiwundu. Luddawa. Wano tolinawo. Obadde ki? Anoonya kiwundu. Mukazi. Aha. Walowooza biwedde. Eh. Mpulira tossa. Bannange nfa. Mpulira tossa bulungi. Weetaaga kiss of life. Owunyakamu. Tewasenyeza. Emmere ennaku enkulu wulira enkoko egaze. Eh? Ofaaki? Eh? Ofaaki n'ensi? Buli mmeka kati? 21. Kale tukole. Kakati. Buli. Eh. Twali tukula. Eh. Twasomako. Eh. Naye waliwo ekintu kye nazuula. Aha. Okimanyi nti n'obubbi Eh. n'obulogo Eh. byatandikira ku ssomero. Buli muntu gw'olaba wano mubbi ate yali abbyeko ate n'obulogo yaloga. Mu kisulo. Kozi nga tasomanga. Twalinayo obujiiko. Aha. Ng'akajiiko ako we bakakoonera. Eh. Oyogera buli kimu ky'olina mu kesi n'oyogera n'ebisumuzo wabikwese. Ate jjukira ku ssomero. Twabagayo n'abaana ab'enjawulo. Eh. Waliyo abaana b'abagagga n'abaavu. Lwakuba Eh. kyabanga kizibu okubba omwana w'omwavu. Eh. Omwana w'omwavu tabbika. Eh. Naye omw'omugagga. Eh. Byangu. Biki? Ate nga n'ebyuma mwebiri. Eh. Kitwale nti ndi mwana wa mugagga ojja onkonera obujiiko. Ani akugamba? Ku ntunula yo osobola okuba omwana w'omugagga. Ani mwana wa mugagga? Si ye. Otunula ng'eyasuza enjala. Omwana w'omugagga ye. Nze nyamu nzije nkonera obujiiko. Eh. Jjukira omwana w'omugagga ne neebaka ekyuka. Eh. Aloota agenze mu Amerika, aloota agenze London, ne neebaka ekyuka. Era omuwulira. Kati omubbi aleeta obujiiko abukoonere. Omubulire ebisumuuzo we biri. Kaguta. Oli musiru manya kyakugombera. Be balina ssente munnange. Sima tokyategeera. Bakaguta be balina ssente. Sinikira muli ebinnyo. Era ogenda okuwulira ne bakirumira abazirina nga bagamba nazo zaabwe. Eh, eh. Eh. Pita amannya agategeerekeka. Kale, kankuyiteyo limu. Muhoozi. Obadde ki? Oyagala kundaba nga ntamidde buli kiseera? Iye, ky'ogamba mutamye? Ani abyogedde? Siriiwo. Mutamye? Aha. Eh. Nze mpita amannya agali ku mulamwa. Limu. Twesigye. Eh? Mukese olinamu ki? Ninamu kwenkya. Aha. Ninamu apeta, ninamu apeta, ninamu sukaali. Ate amata. Ninamu n'amata. Eh, ebisumuluzo biri wa? Biri wano wansi w'omutwe. Wansi w'omutwe. Eh. N'aggyayo ekisumuluzo, n'agenda n'asumula keesi. N'atwala. Mu bulungi. Osangamu n'emmundu. Eh. Bagimuwa gikumuku. Twale eri. Abo abagagga. Kati n'ow'omwavu. Ha, ow'omwavu. Era gwe mwana. Ani akugamba? Gwe mwana wa mwavu. Kati ate n'omwana w'omwavu nga banaamubba. Eh. Ate naye era yeebaka, weebake mutulabe. Kale. Ani yagamba twali omwana w'omwavu yeebaka ati? Yeebaka ati. Mwasulidde ku lumonde, mwasudde ne mulidde nga weebaka otyo. Yagamba mutulabe. Weebaka ng'ali ku bunkenke. Eh. Omwana w'omwavu. Allah. Leeta obujiiko okukolere. Ani akugamba? Obafaanane. Ah, weebake ggwe. Bameketa amannyo. Ah, Katonda boy wange onyumirwa obwavu, katusabe ekiseera kireme tukulembera. Tokikola. Kati jjukira, Eh. omwana w'omwavu aba ameketa amannyo mbo naye omukolera obujiiko omubbe, tuli ku ssomero tukugwa. Kati balina amannya gaabwe. Kabotongo. Ii, lwaki amutumye Kabotongo? Ebiseera ebyo ge mannya agaaliwo. Allah. Najja lwambi. Ah? Najja lwambi. Ah? Mukesi mulimu ki? Mukesi. Eh. Mulimu emberengezi evvu. Mukama. Kaboto, mulimu ki ekirala? Sukaali wa lutonko. Kaboto, mulimu ki ekirala? Omuzigo gw'embizi. Siruwa yalesize ne tusira. Kati okumanya omubbi afiiriza wadde enswayi bw'ayagala okugubba omuzigo anaagugaba. Ne yeekanga. Kaboto, kaboto, akasumuluzo kakesi kali ludda. Kali mu nsawo awo. Mu nsawo? Nsawo z'empale. Kati n'onoonya, jjukira onoonya akasumuluzo ka keesi. Naye laba gye yakatadde mulimu mberengezavu. Nga naye nga yakataddeko security obwavu kibanga kikolimo. Kati ogenda okugwa akasumuluzo nga yakasibyeko omuguwa. N'ogamba wadde nja kufa nagwo n'osika omuguwa. N'osika omuguwa. N'osika omuguwa. N'osika omuguwa. N'osika omuguwa. Obwavu, obwavu akola ebirimu. Waliwo ebintu ebinyumira. Omanyi bagiyita abaana ba boda basoma ne bannyabo oba oyagala otegeera obulungi genda ku YouTube. Ku TikTok, YouTube. Be bava bennyini. Oba oyagala okwebowa nga oli awo olina stress. Olaba n'omukulu yagamba abaana abo bannange n'ateekako principle n'agamba abaana abo ffe baani bannange ffe baani mu bantu enkuyanja bamwe.